Mulinyira paati lina erya mwana n'erya mwe mutuukirivu amiina. Ennema ya Mukama waffe Yesu Kristu okwagala kwa Katonda n'okusa kimu kwa mwe mutuukirivu bibeere nammwe mwenna abooluganda abaagalwa. Mbaaniriza nnyo mu kwebulya kwaffe okw'olwaleero twebaza Omukama oyo atutuusizza ku lunaku luno olwokubiri mwiki yaffe ekkumi n'ennya mu budde obw'omwaka. Leero ennaku z'omwezi ziri ttaano mwezi gwa Kasambula July mwaka 2022 Katonda atuwadde ekigambo kye nga kye kino. Essomo erisooka livudde mu kitabo kya Oseya omulanzi omutwe ogw'omunaana olunya olwokuna okutuuka ku lw'omusanvu ate n'olwekkumi n'olumu okutuuka ku lw'ekkumi n'essatu. Bw'ati bw'agamba Omukama, beerondera bakabaka nga sikkiriza, ne balonda abakungu nga sikimanyi, effeeza yaabwe ne zaabu beekoleramu ebifaananyi ebimenyeka. Ayi Samaliya, akayanako nkalwanyisa, obusungu bwange ne bukaakirako. Balikomawa obutatukuza baana ba Isirayiri? Si ye muweesi eyakaweesa, ko si ye Katonda n'akamu, gwe wamma akayana ka Samaliya kajja kwokebwa. Abasiga empewo beebo abakungula ekibuyaga, engano yaabwe tejja kuleeta kirimba n'ekirimba tekijja kuleeta butta, ate ne bwe kibuleeta abagwira banaabulyanga. Efulayimu ne bwe yakola emyaliiro enkumu tejamuyamba wabula okwonoona obwonoonyi. Kale nno okubeera ye kampandiike ebiragiro lukumi ebyetteeka lyange, naye bo babiyisa ng'ebya bannamawanga, baagala nnyo ekitambiro kale batambire, baagala nnyo ennyama kale bagirye. Omukama ye tabyagala, ate okuva kati anajjukiranga obubi bwabwe n'okubonereza ebibi byabwe. Baakuddayo mu Misiri, ebyo Mukama yabyogera. Katonda yeebale. Abooluganda katwebuulirire ne Zabbuli ey'ekikumi ekkumi n'essatu ba ennyiriri olw'okusatu okutuuka ku lw'ekkumi, ng'ekiddibwamu kigamba ennyumba ya Isirayiri yeesiga Mukama. Ennyumba ya Isirayiri yeesiga Mukama. Evanjiri evudde mu Matayo omutwe ogw'omwenda olunyo lw'asatu mu ebiri okutuuka ku lw'asatu mu omunaana. Mu budde buli baaleetera Yesu omuntu kasiru ng'alimu sitaani. Bwe yagoba sitaani, kasiru n'ayogera, abantu ne beewuunya ne bagamba nti tekirabikanga kityo mu Isirayiri. Abafalisaayo bo ne bagamba nti amasitaani agagoba ku bwa mukulu w'amasitaani. Awo Yesu n'agenda ng'alambula ebibuga byonna n'ebyalo, ng'ayigiriza mu sinagoga zaabwe era ng'alangirira evanjiri y'obwakabaka, era ng'awonya buli buyongobevu na buli bulwadde bwonna. Naye bwe yalaba abantu enkumu ne bamukwasa ekisa, kuba baali bakabiriddwa nga bagalamidde ng'endiga ezitaliko musumba. N'alyoka agamba abayigirizwa be nti wamma ggwe ebikungulwa bingi naye abakunguzi be batono, musabe nno nannyini bikungulwa asindika abakozi mu bikungulwa bye. Ebigambo by'evanjiri ya Mukama waffe Yesu Kristu wano bikomye. Ayi Kristu ogulumizibwe. Olwaleero tutunuulira Yesu afaayo nnyo okulaba nga mu butuufu ayongera okutukolamu omulimu, nga bwe yakikola mu Bayisirayiri bw'akyo akikola na kati. Ekisa ky'Omukama tunaakijjukiranga emirembe gyonna, ennaku zonna ez'obulamu bwaffe. Katonda yatwagala nnyo, era mu mwana we twongera okulaba ekisa ekisukkiridde, ekisa ekitiiriika. Owa Zabbuli kyavudde agamba nti ennyumba ya Isirayiri yeesiga Mukama. Olwaleero ffe Isirayiri omupya, ettendo n'ekitiibwa tulina kubiddiza Katonda ku lw'omwana we Mukama waffe Yesu Kristu, eyajja n'atukolamu ebinene n'atuyimusa buli lunaku olukya okulaba nga tetuva ku mulamwa. Kyangu nnyo okuva ku mulamwa
ntero okubagamba omuganda kyagamba nti nva nnungi tezirwa kugaga. Tuwulira amasomo naddala musomo erisooka Oseyo omulanzi wuuno. Kakati Katonda ayise mu ye okwongera okulaga nti tewali kirungi kiva mu kwemansula ne tuva ku biragiro bya Katonda. Katonda ne tumukuba amabega kibi nnyo, era wuuno Katonda awera nkolokooto nga ya muvumbuzi w'amawolu. Hey, anti abatanabagajjayo n'akuba mu ngalo n'omubuuza nti abanaagalya bo baneesiba mpina. Ne Katonda naye ali wano yeewuunya abantu. Kyeki kye ntera okubaga nti abantu balamu tebeesigwa, jjunju baleka malangala. Abantu balamu bitooke bisalire tibyekwekwamu. Tetuli bangu. Abantu Katonda bye yakolera ebirungi baabano kakati wulira Mukama munyiivu. Bakola obuyana, basinze ebitaliimu, buli omu akola bibye. Ne Katonda agambye nti akayanako Samaliya kajja kwokebwa. Oluganda tulina obuyana bungi. Oyinza okulowooza ku buyana obw'ebika eby'enjawulo. Abamu obuyana bwaffe ensimbi, abala obuyana bwaffe bitiibwa. Kugamba mu mbeera zonna tetuteredde mu maaso ga Mukama. Naye olwaleero Mukama atujjukiza nti ne bwe tuneepanka tutya, emmese ne bwegejja etya, esigala nnyama ya kkapa. Afundikidde essomo lino ng'agamba nti Omukama yetabyagala, ate okuva kati anaakijjukiranga, anajjukiranga obubi obubi bwabwe n'okubonereza ebibi byabwe bw'akuddayo mu Misiri. Oluganda obadde okimanyi nti olumu tubonerezebwa olw'ebibi byaffe? Kubanga abantu abamu oboolyawo tujjirwa ekifaananyi ntya Katonda. Ndowooza na bino tabiraba byenkola, tabiraba. Katonda bannange si mwana wa muntu, Katonda asukiridde, Katonda mwoyo mwerere. Katonda kugamba tetusobola kuva ne tugamba nti akakati nze kendi eno bwe nti alabika tandaba. Bannange buli kye tukola akiraba ate akimanyi. Naye abooluganda baagala twesabire, kubanga Katonda tayagala bajeemu. Lwaki bano abasuubiza n'okubazzaayo mu Misiri? Kubanga akimanyi bulungi nti mu Misiri oboolyawo gye banaategeerera baabonaabona nnyo mu Misiri n'abajjayo. Ne kati wuuno agamba atuuse okubazzaayo mu Misiri. Waliwo ebibi bye tukola, Katonda n'atusiriikirira n'alaba nga tugaanye okwenenya n'ayagala atubonerezeemu. Naye tuleme kulinda kaddaako katuuke. Buli we tukola ensobi twenenyeze Omukama. Mukama wa kisa, ajja kutuddiramu kubanga ekisa ekikye tekikoma singa naffe twekuba mu kifuba. Abasinze ebitaliimu bannange, mweddemu. N'osanga omuntu leero ali mu Katonda, enkya atambulira mu sitaani. Yesu Kristo ye yakola omulimu gwe, era okubeerawo kwa Yesu ku nsi kwali kukakasa nti azze kufufugaza mulabe. Naye ekyewuunyisa, newankubadde ng'afugaza omulabe, abantu babano abamu bagambye nti bino abikola ku lw'amaanyi ag'omukulu wa masitaani. Bannange ekyewuunyisa, abantu batwagala ki? Sitaani yajojobyanga abantu, Yesu n'ajja n'amukola ki? N'amulwanyisa. Anti ye Yesu asigala Katonda. Katonda n'afuba okulaba nti mu mbeera zonna ayita mu balanzi okunnyonnyola nti obubaka bwange bwe buno bulambulukufu, musinze nze nzekka. Naye nga munnange abalanzi abantu babatunula kyamulinga salamba lya nsenke, babatunulira ekizimuzimu omugole kyatunulira ettooke tto. Katonda n'ateekawo abalanzi ne bawangaala nga we bali nnyo ng'ekibuga ekikuuma empindi okujjukiza abantu ekyokukola. Abaganda bagamba semusumuzadde munnange teguliibwa mbwa. Abalanzi abamu baabala baabeerawo akaseera okujjukiza abantu. Naye ekyewuunyisa, oluusi ne baakwatanga ebiragiro bya Katonda ng'oluusi babikwatako kugamba mu ngeri ya kiwunjukira. Bannange twesabire neema ey'okubeera abalambulukufu n'omutima ogunyweredde ku Mukama. Ate bwe tugezaako okubeera abalungi tuleme kugwamu maanyi na kulowooza nti kakati olwo kiwedde. Bannange kiba tekinnaggwa. Sitaani abeerawo nnyo okulaba nti atujja kumulamwa. N'olwekyo tulowooza nti bw'okola obulungi n'otuuka ku kirungi olwo biwedde. Tulina kusigala nga tutambulira mu Katonda, nga tusaba Katonda atuyambe, Katonda atuwe tutambulire mu kkubo lye. Ebibuuliro bye byonna tubikuume, tewabaawo kibuuliro na kimu kye tuba tuzannyisa. Ate nga tubuulira ne bannaffe naddala mu bigambo byaffe n'ebikolwa. Bannange abalirira ekigula enkumbi tawa munne soli ddene, ate alina embwa tasuula ggumba. Twesiimye nti Katonda waali nnyo okutuyamba ffe okutambulira mu kkubo lye. Naye bwe tuneefuulana byejeegula ng'enswa eba tenatuuka engoye n'esuula eri, banne Katonda ne tumukuba amabega, ye amanyi kimu nti emmese ne bwegejja etesigala ya kkapa.
n'olwekyo tulwane nnyo, tulwane makazi, tulwane masajja, tusobole okubeera nga tukola ekyo Katonda ky'ayagala. Kale Katonda tumusabe neema ey'okutegeera bino. Yesu ekyavudde atugamba mu vanjiri nti amakungula mangi, abakunguzi be batono, tulabire ku ye. Yakola nnyo n'akola buli ekyetaagisa. Batugambye n'agenda ng'alambula ebyalo byonna n'ebibuga ng'abakolamu omulimu, awonya abalwadde. Yalaba obwetaavu n'atuuka n'okugamba nti munnange balinga endiga ezitaliiko musumba. Oluganda gwe yabatizibwa mu Kristo, nze naawe tulina obuvunaanyizibwa okulaba nti Kristo abunyisibwa wonna. Leka kugamba nti ebyo bya bafaadha bya bannaddiini kabakole omulimu gwabwe. Bannange ffenna ffenna ababatizibwa mu Kristo, kambajjukize, tuli basosodoti, tuli bakabaka era tuli balanzi. Fa basigibwa omuzigo gwa Krisima ne tulokoka gwe gulokola abantu. Ne batugamba kakati mwambadde Kristo, mufuse bitonde bijja. Ne tukwasibwa ne tawaza, ne tukwasibwa olugoye olweru, byonna n'obubonero obutujjukiza kye tuli. Olugoye olweru nti twambadde obutukuvu, tulina kutambulira mu butukuvu. Etawaaza oba ettaala musubbaawa kutulaga nti tuli baana ba kitangaala, tetukyali ba kizikiza. Ne kati olwaliro olaba ebigenda mu maaso, oboolyawo ekizikiza kyagala kutumira. Yesu alina we yabuuliza n'agamba, obanga ekitangaala ekikulimu kugamba kifuuse enzikiza, enzikiza eneefuuka ki? Essomo lino lituyigiriza kikulu nnyo nti abantu abalina obuyana weebali, abantu abavudde ku Katonda weebali. Bingi nnyo bitujje ku Katonda bingi: kamaala, kamusoga, kafukunyanga akagula mukono, bingi. Ne bannange tujjukire, si embeera n'efuuse enzibu. N'abooluganda tujjukire kye tuli, tukuume ekitiibwa kyaffe eky'Obukristu, tuleme kugwamu nsa olwa bino eby'ensi ebitutwaliriza. Oluusi ne twewaana ebitaliimu. Muganda agamba asooka okwekweka, y'atenda banne okukwakwaya. Abamu oluusi ne tukola bulungi ate ne tulinnya ku balala, ne twefuula batuukirivu ennyo. Bino byakulaba nti ffenna twesabira tusigale ku mulamwa. Katonda afune ettendo n'ekitiibwa. Agambye amakungula mangi, abakunguzi be batono, kati nno nze nammwe twenyigire mulimu gw'okulaba nti amakungula geeyongera, ate tutandike empola mpola nga tutandika ne bannaffe abatuli okumpi, ntera okubajjukiza nti empafu enkunukkirize zimeze ekigwo. Omuganda bw'agamba, tandikira ku b'omu makaago. Bw'obanga oli ssemaka, oli namaka waka, laga abaana nti Katonda y'afuga, so si sitaani. Abamu abaana mubakuliza mu bya sitaani, ate obudde bwe bukya ne mugenda mu kereziya oba mu muzikiti oba mu kanisa, bannange ebyo tebikola. Osanga omuntu awaka yabalaga nti Katonda y'afuga naye ng'ate asiiba mu masabo. Abaana nga nabo tebakutegeera. Oli kuki? Oli wa Katonda, oli wa sitaani? Kwegamba tweddemu. Katonda agambye buli kye tukola akiraba. Ajja kutuuka ekiseera atuzza emisiri. Kati awo Misiri tukikozese ng'okutubonereza. Ajja kutubonereza, buli kye tukola kyonna akiraba. Buli kye tukola kyonna akiraba. Togenda kuleeta makungula mu kereziya, mu nnyumba ya Mukama, ng'ebikolwa ebyo tebiteredde. Bintu bitono bye tusobola okukola ne tuleeta amakungula, just okubeera ab'ekiseera abalala, okuwuliriza bannaffe. Omuntu n'omuwuliriza n'omubeererawo, by'ebintu ebitono tuno bye tuyinza okukola Katonda n'asiima. Ne tubaako bye tukola okuleeta enjawula waka, mu communities gye tubeera. Tuzimbe obwesigwa, tuzimbe obwenkanya, tuzimbe okwagalana. Gwayogera ku kwagala, okwagalana awaka banno baagala. Oli wasimba, oli abantu basobola okuwuliriza ne bagamba bambi ayogeddeko gye tuli, ate muntu mukwata mpola, oba obogokana bobogokanye. Katonda agenda kufuna ettendo n'ekitiibwa buli tuweereza obulungi. Bannange bagambe ennyumba ya Isirayiri yeesiga Mukama. Ffenna ffenna Isirayiri omupya, ekereziya Yeruzaalemu ow'oku nsi, twesiga Omukama ate tuwulirize by'agamba, tunasobola okuzimba obwakabaka bwe. Awo nno Yeruzaalemu ono ow'oku nsi, ekereziya, atutwale atutuuse mu Yeruzaalemu ow'omu ggulu. Yesu Kristo y'akulembedde era ajja kututuusa eri patri. Anti pookino bw'akulembera tobuuza nti ebuddu yewa. Bannange mbagaliza olunaku olungi. Mukama abeere nammwe. N'omukisa gwa Katonda omuyinza buli kantu paatiri ne mwana ne mwe omutuukirivu gubakeko kusigale nammwe emirembe gyonna. Nze Father Godfrey Katose mwogerera okuva eka mu kya parish. Mbagaliza olunaku olungi, mweraba.